Katonda bw'aba yakutegekera ekintu, omwana w'omuntu kaakola atya? Trust me, ogenda kufuna ekyo Katonda kye yakutegekera. Oli ne bw'aba yagamba togenda kufumbirwa, tojja kugaggawala, tolikola otya, tolikola otya. Naye nga Katonda yagamba olikifuna. Ebisigadde biraba birabi, gwe tunuulira Katonda. Abantu bangi bagenda ne bakolimira abantu, n'akolimira abaana ba munne, n'akolimira kino. Abantu bangi mbeerawo ne mweraliikirira ewaffe teri yali afumbiddwa, ewaffe teri yali agagawadde, ewaffe teri yali atambuddeko, ewaffe teri yali akozeeko bw'ati, ewaffe tetuzimba, tetukola tutya. Naye Katonda bw'aba yakiteeka mu jjane yammwe, ku mulembe gwo, nkukakasa yakukolimira ne bw'aba yafa. Katonda nga yakitegeka nti ogenda kufumbirwa, ogenda kugaggawala, ojja kutambula amawanga, muganda yange ogenda kubifuna. Eyakukolimira oba akukolimira ne bw'aba ali ku kasozi waggulu nga gy'akolimira, nga Katonda yagamba nti gundi nkulonze mu famire ye wammwe, ogenda kubeera kino, ogenda kukiba. Teriiyo kigambo kya mwana wa muntu kirina kukanga. Baleke bakolime, baleke balaame bye baagala. Gwe genda maaso ga Mukama, loopa ensonga zo, tolwana lutalo n'olu, ebisigadde bimulekera agenda kulwanira. Oli ne bw'aba yakolimira kika kyonna, nkukakasa nga Katonda yasazeewo kulonda, nga yagambye nti gundi ogenda kuba kino, ogenda kutuuka ku kino, ogenda kufumbirwa, ogenda kugagawala, ogenda funa kino, ogenda kuzaala. Omulogo kaakola atya? Ogenda kubifuna. Abantu bangi bagenda, nina mukwano gwange bamukolimira mbu tajja kuzaala, mbu sengaawe yamukolimira. Era sengaawe yajja akolimira abantu bangi mu famire yaabwe, era bangi abata be bituuseeko. Naye lumu yangamba nkubuulire, nina olubuto. Nga Katonda amuwadde omwana. Naye ng'oli yakolima nno n'akolimira generation, naye nga ne baakolimira tebalina na kye baamukola. Nga tewali kye baamukola. Naye just yalaba bulabi taata waabwe nga succeedinzeeko. N'akolima n'agamba abaana bagundi tebalibeerayo bati tebalikola bati, abaana bagundi abawala tebalizaala. Naye nze nkukakasa Katonda bw'aba yagambye nti gwe nkulonze, ogenda fumbirwa, ogenda kuzaala. Trust me, olubuto lwo lujja kusitula omwana ne babeera baakolimira ku lusozi waggulu. Eyakukolimira ne bw'aba akolima ne kati ng'akyaliyo ng'akolimira kasozi waggulu, Katonda kye yasuubiza agenda kukikola. Waliwo abantu abamu be baakolimira, ng'oli yakolimira famire yonna, generation yonna, tebalifumbirwa, tebaligaggawala, tebalizaala, tebalikola bwe bati. Naye Katonda bw'aba yagamba nti mujja kufumbirwa, mugenda kufumbirwa. Eyakubakolimira ne bw'aba yafa, mugenda kufumbirwa, gawuni mugenda kuzambala. Abantu abasinga, ebiseera ebisinga tugenda ne tweraliikirira n'ogamba, ewaffe teriyo yali akozebwa ki, ewaffe teriyo yali azimbye, ewaffe teriyo yali atuuse ku kino. Naye Katonda bw'aba yakikutegekera mu jjaneyo ku mulembe gwo. Oli ne bw'aba yakolimira generation nnamba, gw'ogenda kuba wanjawulo, gw'ogenda kubifuna. Ne babeera bagamba temufumbirwa, gw'ogenda kufumbirwa. Abaana b'abantu tebalina kubatiisatiisa. Teriiyo amanyi jjane ya bulamu bwo okuggyako Katonda. Ate buli kye yakuwandiikako nti ogenda kukifuna, ojja kukifuna. Ojja kukifuna ate ojja kubifuna nga n'omulabe w'alaba. Bye yayogera bimukalire ku mimwa. Manya abantu bagenda ne batiisatiisa bannaabwe, gwe tojja kuba kino, gwe talifuna ssente, twalifuna ssente, ogenda kuzifuna. Ate Mukama agenda balekawo, balabire ddala ng'osakisiidinga, balabire ddala ng'olubuto lwo lusitudde abaana, balabire ddala ng'obazaala, balabire ddala ng'ofuna ssente, amamotoka ng'ogavuga, ennyonyi ng'ozirinnya. Katonda bw'aba yasuubiza. Kye yasuubiza aba ateekwa okukikola, oba abaagala oba tebaagala.